okumanya kike nakola. Yes, tukyagenda maaso n'agafeyo ku Spark TV nga olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira Papa Mesach Ssemakula abasinga mwamumanya nnyo mu kisaawe ky'okuyimba wabula olwaleero tugenda kumanya ebisinga kaawo papa yaani obuto bwe bwali butya musajja kinga taata musajja kinga mukwano gw'omuntu ebyo byonna ky'olina okukola butakwata ku remote yo osobole okusigala naffe omanye biki ebigenda mu maaso. Papa tusanyusa okulabamu agafeyo olwaleero. Obulamu bugamba ki? Tuli mugamba mutye Makinde ali atya Makinde wali wano atunyumira njagala tuddeyo emyaka giri papa yaani nga tannafuuka na papa olondooza ali Sema eri yali mwana ki mwana musanyufu mwana musirise yali mwana ki yali mwana wa ddalu yali mwana wa ddalu kyekyo kyensobola okugamba naye ng'ate nakuzibwa bulungi naye n'empisa manyi bayisa omuntu omwana alina kukola ki nayina eddalu lyange ng'omuntu naye nga nakuzibwa. Mesach mwana wakomeka mu baana eka? Wa munaana mu taata wange nasomera ewampeewo nensomerako ekira nensomerako ne Kampala secondary sagenda ku university. Olwo maze secondary otandise nakola ki ojja otya mu kibuga? Ebidongo bino twabitandika tukyali baana bato nali mwesitu naye kubitandika ndi Kampala secondary awo tubitandika nga tubikolera ku Pride Theatre awo we twayingira nga tuyingira bandi ya Mugenzi Umaru Katumba Mugenzi Umaru Katumba then yali akola bandi nga bayita Imitos band abaana bangi abayingira nga ba students twali bangi abajja okukola interview balinga 1,000. Wow. So tuyitamu abayitamu nga 10 baitu tunajanga basunsulamu naye nze mwami Mutaya Geoffrey mwami Mitando wa PTC Grace Kamate munafu kati ali USA waliwo ba Virigo waliwo bangi mwebali abamutu abali mu business ndala nga tebali na mu art. Papa okuyingira ebidongo bino mu senior tu waliwo omuntu gwe wakirabirako n'osikirizibwa obiyingira otya laavu gijawo ebidongo? Nali baira inspired ye Umaru Katumba yali naye mwana muto wadde yali atusingako obukulu nga naye yali ng'aludde nga student ng'era ennyimba ze bazikuba ne bagamba oyo student asoma kollo high ne tukola nga ekitegeeza nsobola ne oba student nsobola kale ffe tubaddewo okuva ku olwo naye oku breaking through obulungi it was in 2000 okutandika okulabikako wali gwali struggle kuyiga kwezuula kukola biki kusula njala kusulako bweru mwalimu okubonaabona ku bingi ebyo byetaaga lunaku lulamba byali awo byonna naye okutandika abantu ogaa nti eriyo omuyimbi gwayita Mesach yali awo mu 2000 kakati oku breaking through ntino kati obujimbu gudde bonna 2003.